Devi Lutalo, luno no yalwe tankulide. Ebigambo yabye yononedde yagalinyele gava. Yabadabi tabia manyo wenu, baba we yabadamu tisiza, inacha kagambo kya mufuyeyo na mutomeza lulubaze. Kubanga bannankyuka kyuka Banayuganda, abaagazi b'eddembe era abalwanirizi b'enkyuka kyuka, abo abawambiddwako abaana baabwe, abattiddwako abaana baabwe, abantu abatalugunyiziddwa nga babuzi batamanyikiddwako mayitire wa gye bali, kati nno bamuguddeko olutalo sinziggu. Lutalo kasiggu tetumanje bigenda kugwera ne David Lutalo luno aluyingiddemu nga tabitegedde. Kansoke nkulage Banayuganda obusungu balina era ebigambo bamugambe ebikambwe gye binaggwera Lutalo ayinza okubanga mayinja luna dina ye Uganda n'agiddukamu. Omuntu yenna asobola okuntambuliza video yange eno agintusize ku mukulu gwe bayita David Lutalo. Olunaku olwaleero njagala muntambulize video yange. Gwewe nakimanyi ngo oyina emmeeme ennafu. Video eno nkusaba ogyesonyiwe giyiteko. Gwewe nakimanyi nga emmeeme eyo tesobola kuholdinga. Video eno giyiteko. Mungambire David Lutalo nti omwana ono kasirye ashirafumirako. Taina kintu kye yakola. N'essaawa ya leero omutwe gwonna baagubaaze ne bagusiba. David Lutalo. Togezaako n'omulundi n'ogumu okuzannyira ku tempazi z'Abanayuganda. Abanayuganda bwe baagala baagala nnyo. Ate bwe bakyawa bakyawa nnyo. Njagala mulage David Lutalo video eno era mumungambire nti kasirye yali omukozi akola omulimu gwe. Naye bwe twogerera olwaleero omutwe gwe baamaze okugubajjulamu ne baddamu ne bagutunga. Ashraf teyalina mmundu. Ashraf yalina simu mu ngalo ye. Neba mukube sasi mutwe. David Lutalo. Tozanyira ku tempazi z'Abanayuganda. Abanayuganda we baagala baagala nnyo. Ate we bakyawa bakyawa nnyo. Vidi yene genda kutuukako. Nkulaga omwana ono gwe bayita Masudi Luzige. Munnange yali agenze bugenze mu katale. Kugula mmere na kyakulya. Neba mukube sasi akalevu konna ne kayiika. Luzige teyaina mundu teyaina kisi kyonna ya just yali omwana atambula ngagenda kuduuka okwegulira ekyokulya katusoke tulabe video zino then muntambulize video yange mpaka ku David Lutalo tusoke ne yakasiri tugende ku ya Luzige. Robert Chagulani wanensoga okwekalakasa kwaliko nga babanja muntu waffe nze nalimva ku mulimu olwo lunaku okitegeera nasanga bulungi patronge parking okumpi w'ensula abasajja ne banyimiriza nali manyi bagenda kunteeka ku mpingu banteeke munda ndi omusajja yakoochinga emundu n'ankuba essasi ku mumwa ne ngwa wansi ne nsituka njagala okudduka n'ankuba ku mugongo ne lifuluma mu kifuba. Bazira nabuga ne bagenda bazira kisabe bagira ne banjola byola baganda babi ne bantu ala kwa masiyale liranye wao bwana ngo ulire ebintu ngebyo ngo ulire ebintu ngebyo ngo otandika okuulira enagisi z'abaana ebikazi ebikulu n'ebisajja ebikulu nga bidda wano bidda mu bintu eby'ekisiru eby'okuzannyira ku bulamu bw'abantu n'obwongo bw'abantu ne politics. Seriously, you know, you listen to such things. I'm sorry to interject in, my brother. Naye baganda bange bakubira polisi okujja okumpikinga. Bwe bakuba ku ssaawa emu bampikinga ssaawa ezi bbiri. Baneetolooza ekibuga bantuuse mulago ndayira sitidde Allah bantuuse mulago essaawa munaana banzija mu patrol nga bampalula buwaluzi ne bankasuka mu mochari. Muganda wange nakunda bakukubirawo essasi bakukubirawo amasasi, my brother. Okay, baganda bange, video zezo zesobodde okubanga nkuteereddeyo. Kasirye Ashraf teyaina kisi kyonna mu mukono gwe. Teyaina yadde akambe mu mukono gwe. Omutwe gwe baamaze okugusala. Nakugambye gwe wenna ow'omutima omunafu. Video yange gyesonyiwe. Baamusaze omutwe gwonna ne baguba ejjulamu bwe bati. Ne bagutunga. David Lutalo
Tuchimanyi muli ku payroll. Tuchimanyi baba sasula. Nete muzanyira ku tempazi za Banayuganda. David Lutalo. Wavaluwero. Echali ya luwero David Lutalo chimanyi. David Lutalo che wava. Wavaluwero. Na ye chintu choyagalo kwe simbamu. Chinene. Chine chintu choyagalo kwe simbamu. Che simbidwa muba nabi habufuzi banji. Neba chile mele lua. Chino choyagalo kwe simbamu. Banji habachiruwa nisizaba kusinga amanyi. Abamu bakola nga ne Bobi Wine nga bamanyi. Baleta ko bebe kuru. Ajaru ane runo Lutalo ne rumulema. Nebaleta Jose Kamilioni. Ajaru ane Lutalo. Na aluduka mu. Nebaleta Eddie Kenzo. Ajaru ane Lutalo. Yaduka da. Bale se Katharine kusasira ajalwane ne baleteko ne kubucha mani gabamanyi ya josobola Bobi Wine because yabelanga kulusegerwa Bobi Wine bale sabantu abantu banji ba big eye bajebalwano Lutalo wetuogerero olwalero Lutalo barusula wodda David Lutalo valuwero byonna byaliwe eruwero byonna bimanyi bwabo yimba yimba tewali yali akuyingiridde mukola sentezo. Na yeto gezako kuzanyira kutempazi za Banayuganda. Repercussion zacho oino kubango uchimanyi. Chiche chigendo kufamu. Ama kaya manji gacha ine ntana MBC. Nga bantu teba tabantu. Nga bantu teba, teba gamati ba kubaba sirikali. Nenga polisi ya kubaba bantu wa masasi. Nebata. Wacha aliwo. Waliwo mass graves. Ngabazi abantu babazika mu bibinja abantu babanonya ba John Bosco Chibalama bachabuze tetuteli amanyisha abatukako ne batu basabe mirambo gya abantu abo bajituma David Lutalo chogezako kwagala okuzanyirako oyagala kuzanyigwe kwagala kugezako kuzanya na muliro nze bade kuwa respect nayo kufana olwalero respect je mbadde nkuwa nji kujeko. Tosobola kuzanyira ku Banayuganda nosigaza respect yem. Fetwa kirizo kusadda kabuli kimuche tulina. Tuli basajja banako, tuli basajja bavu. Na ye ku lwa Uganda jetwagale nnyo. David Lutalo oyo mwana gwe bayita Masudi Luzige yali agenda kugula na chapati. Kumudala gwa chapati gwe bamukubira kale vuko nane bakayiwa. Oli ku Banayuganda obazanyira ko bakudalira. Nga ready ne statement zize njini zoko lesa zili politiko. Kubanga wali wazi kusindi sozo ugeda. David Lutalo, Abanayuganda bayine naku. Abanayuganda babo nye bonye. Business za abantu zafa, awola betisawe jahamu. Abantu bafirwa business zawe. Wola wakugona gona maduka, gibaziba zimba mbifebe nja uru. Abantu bafirwa business zawe buli wamu. David Lutalo toza njira kuba na Uganda. Aba na Uganda nkugambi. Bagala nyo na yo bachawa nyo. Respect yo na jokolele de banga. Credibility jokolele de banga. Bio novi yo murundi gumu. Kastona agezako kwa garo kuwala mpachagulanyi. Esubiri aba na Uganda. Esubiri afe. Walai tetugenda kulekera mirembe David Lutalo. Walai David Lutalo siza kuleka. Siza kula bango omenke misana tuku. Nenkuleka. David Lutalo omense. Osazewo savinge interest za dictator. Walisigade mu kuyimba ko. Ndaba message we bakola. Teweta ba mazina ganchima. Galo mazina ganchima. Togeta ba munga tosobole. Yep. Mbagala nyoba na Uganda generation wa technologies we bakafuruka. Ebigambo si byangu. Tebigenda kwanguwa nnyo eri Uganda afa David Lutalo. Banayuganda babiganye. Bagamba waliwo yamutumye statement ezo aziseewo. Nenti statement zaisawo mfu mvundu yandi badde azesonyiwa. Babanji abagezezzaako kubikolanga ebyo byali mukola lero David Lutalo bamaliriza bali wala. Abayimbi bangi abagezezzaako okukola kino okulonda president Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ne Banayuganda abali mu struggle neegi bamalidde walawalako era nga nabo beggisa lwaki ebintu bino babiyingiramu lwaki bayingira mu Kyagulanyi lwaki bayingira mu Banayuganda buli omu abuuza ebibuuzo ebyo nti bino tebandibiyingiddemu bino tebandibizeemu Chomusango munene gwe bayingiramu eno Banayuganda balina ennaku yaabwe
Banayuganda baline bizubi yabwe Banayuganda baline bibaluma ebiteetaaga ate muntu mulala kujja kubazannyiramu ebiteetaaga muntu mulala ate kujja kuba kudalira nga munaffe David Lutalo bawoza mbu ate siyingira mu byabufuzi ate siri mu byabufuzi kyokka nga ate statement zaakulolodde za byabufuzi nga tewali yazimusabye kuzikola wabula nga yavuddeyo yekka n'abiyingiramu n'atandika ate okusosonkereza Bannayuganda abatamubaddeko abatambadde nga tebalina kye bamusabye wabula n'abiyingiramu ye nga ye David Lutalo kati muganda wange David Lutalo okugamba walisigadde mu kuyimba oba toyagala Banayuganda abagamba bo tebannamuyitako tebannamusabako ayingire mu byabufuzi wabula yeyereese yekka n'abiyingiramu ate nga batakkirizibwa kubiyingiramu badde bamuleka abeereeyo mu nnyimba ze ayimbireeyo naye nga ebyobufuzi nga tabiriimu kale katonge okuliza Banayuganda bakaba wa David Lutalo kati muganda wange David Lutalo nkugamba walisigadde mu kuyimba oba toyagala byabufuzi n'otabinyegako nabinyegako naye otandika obinyegako muganda wange bebe nnyini bikunoonya ebyobufuzi kati kagambeyo kino kimu mu Uganda wano abantu abasinga tebaagala byabufuzi naye embeera ye batwala mu byobufuzi kwe kudde buno olina obusobozi obujjanjabira omuntu obuli wamu oyagala fe abamu kye tutalina naye ng'ate tuwa omusolo okitegeera muganda wange tuwa omusolo kale njagala nkunnyonnyola manya abantu abamu obutasoma kibamenya abantu abamu ekyo tuwala mu byobufuzi mbeera tetulina busobozi bugenda kutwala muntu wange nakasero obusobozi tetubulina abantu omuntu waffe walwala oyina mutwala mulago oba kiruddu naye muganda wange embeera gy'olabayo ekuyingiza ebyobufuzi n'ogamba ekimala kimala n'otwala omuntu wo ng'ebitanda biweddeyo ne bamuteeka wansi ku mukeeka okitegeera muganda wange ebitanda bijjudde okitegeera muganda wange ne bajja kulya omuntu afudde ng'afudde ne bagamba gwe weebakooko gwe omulwadde olintiisa ebaawo ne weebakawo nga tolina kyakukola ne bakuwandiikira buwandiikizi ddagala okitegeera muganda wange ne bakuwandiikira buwandiikizi ddagala n'ogendayo ne bakebera obulwadde ne bakuwandiikira eddagala n'oligula mu famasi eri wabweru w'emulaga awo mu mulago mwennyini kubadde okimanyi mu mulago mwennyini mulimu famasi nga bakuwandiikira eddagala n'ogenda n'oligula ku famasi eyo ng'ate eri mu ddwaliro mwennyini kati ffe kituyingiza ebyobufuzi mbeera muganda wange naye mba muli bulungi mwe mulowooza naye ensi eno yeetooloola muganda wa ensi yeetooloola kana kutambi tujja kukaterekka naye ojja vvaayo nga wabyogera tuli bikomyawo ng'oli mu kaaba nze nkubuulira mazima eno ensi yeetooloola oba toyagala byabufuzi tobyogerako bireke oyo nno David Lutalo Banayuganda bamuwa amagezi agatali ag'obuwa tiwomadde omanyi toyagala byabufuzi wandibirese n'osigalayo eri gye tubaye tukumanyidde nga tewali akufaako kuba Banayuganda abaddewo nga tewali amuwa budde kubuuza nti ate Lutalo naye musajja owagira ki tinaye Lutalo nga tuva nga okwogera ky'owagira nga tewali abimusokaasoka era nga bamuwagirirayo It's better omuntu oba nga tamanyi kikyowagira okusinga okumanya ate n'ovayo n'oyokyabwokya n'omulaga nti toli kwabo abakukoze abakufudde kyoli waliwo benda abali mu kuwabya David Lutalo nga bagamba mbu ababoogera bo nga beeremererwa n'ekimanya abo abeeremererwa ekikumi kyabadde afuna n'asonda so naaweza omutwalo ng'agutwala mu kivulu kya Lutalo ng'omutwala ago agutwala ng'agutwala gibategese konsati ya Lutalo Lutalo bw'akuŋŋaanya omutwalo gw'ono omwavu lunkupe n'ogoli omwavu eyeeremererwa n'ogoli omwavu atalina kyalya naye asazeewo okujja okuwagira omuyimbi Lutalo Lutalo ng'agaggawala ng'azimba hoteeri ng'azimba ennyumba ng'aweerera abaana be naye ngaoli amuwadde omuntu ayinza batalina naziweerera abaana ba just yazze for just kusanyukamuko okuwagira muyimbi we naye Lutalo bw'agattagatta ng'aweza akavanga taakaweerera abaana akalabirira omukyala akakola zi bizinesi ez'enjawulo so bano abantu be mulabanga abaavu bannyama yaalo be bakoze Lutalo be bamufudde kyali kuba naye one day yalinga bo nga naye mwavu lunkupe lukyolo nga talina wadde Simoni kati embeera gye yalimu naye yali asobola okufiisa yo mutawo naaga nalaba omuyimbi we wadde yali mwavu so eyo embeera gye yalimu n'abantu abamugamba kati gye balimu bamugamba jjukiramu bwe wali naffe kati bwe tuli
kati lwakuba gwe tukuwadde kasente ke tukunganya ntukuwaako muzindo n'okolayo obubizinensi obulya kati omeze amapapa oli wakabi naye nga muganda waffe tukukoze kati abali mu kuwabya Lutalo musimanya abo beeremererwa simanya biki muganda wange mwe temwagaliza Lutalo n'amuwa ssente oli n'agenda n'oluggi naye gwe oyimba buyimbi ng'ebiyimba by'oyimba Lutalo fetuba tukwagala bwagazingo bade tonaba kweyingiza mu bino ebintu bubumanyi tolumbi avuze tonabyogera ko gwe sirika abantu bakugamba abana abo abayo bubumanyi byofuze tobirimu tobyogera ko sirika bisirika sirikira dala wasidise siriko bereyo ne bulova no byogera ko bo biyingide mu direct abana abajja kusomesa somo Lutalo wakoze no musango munene ojagwejusa sebo nakulide nga gogamba torum byavuzi gwatarum byavuzi wachi wabiyogeddeko obadde okimanyi ntu nomwana ayo chenzi ja kusinga value mu Uganda kubanga yayo choruji olazo rugura namu wa sento oli nagenda no ruji nego yimba buyimbi ngebiyimba byoyimba fetuba tukwagala bwagazingo bade tonaba kweyingiza mu bino ebintu bubumanyi tolumbi avuze tonabyogera ko gwe sirika abana abo abayo abano abakora sigiri bakusinga value kubanga ora akora akasigiri nakatunda akasambu bo mutwaro oli namu wa sento oli nagenda ne sigiri nego kicicyo tukufunamu okusinga oko okuvaya na tano ya mfuzi okimanyi n'abayimbi banna abakoze charities abayamba abanaku gwe kicicyo wali okoledde eggwanga tukulabireko sebo wan tuvudde muto tucya mu mize Lutalo abantu bawulira muganda wange tiwandi bavuddemu tubajja mu mize abintu bino gwa birese simanyani yakupisa episode bachavudde kwampulirako envuvumo nti mama babi tungo kagaju chagulanyi ya kusaba omuyimbira ya kayimba mubi bubi ya jana kavera wandi wanga wavude ntana katinga buwa imba kayimba bahandolazibo nechibalia na basaba kutume ojonaze wa kayimba ni muganda wange wandi sirise wandi wagambia akayimba zina kayimba nga sibye ndiko boba asaba byabo nenze sibiri imu n'olekyo te mubi nsindika kati ababi kusindise mba kutemeddeke ttaka eddene gulumivu simanyi bwogenda DS mam awali abali mukupika mbono muyimbi era politics tamwagala nagamba n'abyabufuzi mulekerawo kusabana babantu mulekerawo kulimbalimba abantu leke nga yala gatabyagalirako ddala Banayuganda banje munyize abanje muwanda muliro neka mabuli mbauli leyo abali mukuwaga muganda wa Lutalo ngaba mugamba mbo bakulimba abo ne munayi ibintu binzo okubijja wano nebigejja nebifu ne bisobera ddala mbo Lutalo muyimbi mugamba kuba tali bayimbi munayi ne no mwana mulenzi nabagambye do mwana mulenzi ya muganda wa fono yadukire bungereza ali mukusaba okwegayirira Banayuganda bamusonyiwe era politics tamwagala nagamba nabya mukuru Ronald Mayinja simanyi to balutalo asinga Mayinja okuyimba na mukuyiya simanyi to balutalo yenkana Mayinja subira sisubira nolaba Mayinja legendi mentor yaduse Uganda ebiyo na nabitunda kati Lutalo yani Lutalo byaina manja ya bilina so mulege kuwaga waga musajja muja mutomeza era politics tamwagala nagamba n'abyabufuzi mulekerawo kusabana babantu mulekerawo kulimbalimba abantu leke nga yala gatabyagalirako ddala Banayuganda banje munyize era banje muwanda muliro neka mbabulire nga temunnanyiga mujukira olunaku David Lutalo yainayo concert. Mami first lady Barbara Ntungo Kyagulanyi yateekayo post inagamba David Lutalo nkubira yakayimba kaamu bibubi. Mujukira mwaka akaseera mami Barbara Ntungo Kyagulanyi yali akava Canada ngere Canada agambye abantu be Canada ati Museveni mubi. Mukijukira bulungi. Kati David Lutalo agenda akuba akayimba kaamu bibubi.
kati atamu chimanye bulungi nti industry ya Uganda ya music ekulemberwa Jeno Sali Musale muganda wa Museveni kati message ya jitusa bulungi era David Lutalo yakuba kayimba ka mubbi bubbi ya jana kavera ataleselo ole ngakakwatira kuba kama bebe nyini ngaye tamanyi tamula bantu moza temuli ba politics mbusimanya bya ofuzi temubyagala ngamuli wa Museveni abasasula sente maga nokuda kusaidia abantu tetugenda bawa wa dechi 10 minutes na ye mujja tukolera musaga mugenda kola mubutamanya tugenda bakubisa bwongo kati ono ye kubide bakamabe akabaka fire kati kako myeo kajeje jali yesonga lwacho omulaba nti ye yogeze ebigambo ebyo era mami ntuso kutegeza nti ka message je wakasindika abakulu baka receivinga na ye si basanyufu David Lutalo yakubira bakamabe tugenda bakoze sambwa mwe munze sibera mbya bufuzi mujja bibera oba mwagala oba temubya temwagala azirongazo oli munna Uganda tu ndoza Banayuganda bawulira siba sanifu abanyivu bulala bagamba tibajja kukkiriza ate abantu bebabadde balina mwesubi bebawagidde ebbanga ettene ate okutandika okwogera ebitakwataganye ebitatuukanye nti David Lutalo yandibadde asirikako tewali yandimuvunaanye tewali yandimufumye ekigambo nakimu ne bwe kinti yavuddeyo n'atandika okubyogerako n'atandika okubiteekamu amaanyi bwe yatali munnabyabufuzi n'abyesamba awe namusa atuuse ku nnyoge kati ajja kubitebya engeri gyatali munnabyabufuzi bayitabeera mu Uganda Banayuganda bamuguddeko Lutalo bagamba paka angatile demlai nye wa mwagala kwa lubali wakiba mwesu nyo Lutalo ya kugambi okwogera bino ya kutomeza na ye esewa wazichariyo wakado chalina osobola okukitereeza Banayuganda nobe bulira cha wado tegeza ila nobe tondela uleche cha isemu mbapo siwasani fatenga iwa kukoze choli na uchimanyo Oyinza okubanga tuyo ina moto sento unya kawowo nolowoza mboli wa mtawana nnyo ne munange omuntu oyo mukama waffe kali mbagala nnyo mwena abaliko mwebali kubaako omukama asaba bankumire tujja kuba tudda mtu bigambo batayi mwera